twatandika babiri tuti ne Jeni waffe nayamba amagezi munange kwekotokeno nawulidde lunaku lwe Jeni lwe yazaalwa leero lunaku lwe tumuyindire mukama yebazibwe emikwano gyange. Happy birthday Jen Chef, tumwita Jen the Chef UK, tukwebaliza Katonda. Jen the Chef, you're a gift to the body of Christ. Webale kupromotinga iyo mukyali yatandika kupromotinga music waffe nze nga simumanyi n'atandika okuwagira n'atakomaoko n'atandika okubanga ayimirira naffe mu bintu ebyenjawulo ng'obuweereza. We appreciate you as a ministry, we appreciate you as a person, I appreciate you, and I'm here to say happy birthday. Nkusabira buwanguzi, nkusabira buwangazi gwe n'enjuyo gwe n'abaana bo gwe n'omwami wo. Actually nkwebaza ne kula Mike mutabani wo atukola bulungi wano mu buweereza bwaffe bwa online atira okujja n'atukwatamu. I want to say happy birthday to you. Okuva ku mutima tukwebaliza Katonda akusanyuse akuwa emyaka emirala mingi nnyo osigale ng'okyayimirira n'abaweereza bangi abakyasituka awamu naffe be wakwatakedda. God bless you. We wish you a happy birthday. Oli Katonda weunyisa. My name is Justin Nabosa and I'm here to wish you, Jen the Chef, a very, very wonderful, happy birthday. Thank you so much for everything that you do to us, the gospel artists, and everyone else. You're so wonderful, and I pray that God gives you your heart's desire. Love you, Jen the Chef. Kangukobe mbaganda bange Jen the Chef Mama Ethan UK tukwagala nnyo. Webale kwera mukisa mu gospel industry, webale kutwagala otupromotize badde mentor wange zenganze family yange n'abantu bange n'obuweereza Mission Heaven tukwesiimisa nnyo Katonda okutukuwa kama webale kutukuwa, webale kutubeererawo, webale kutwagala, tusiima byokola era tukusabira buwangazi n'omukisa ku family yo. Mukama mukisa. Nakula mmanyi nti kintu kulya kintu kikulu kuba kikuuma bulamu obuto bwange. Singa yete ya nyamba chitufu bali mpangude. Mukama yebazibwe. Njagala okuwishinga happy birthday Jen the Chef. Thank you so much for standing with us, gospel artist. Mukama achikuwemu omukisa. Era guno mwaka ogujja gwoyingiddemu omupya kusabira obuwanguzi, kusabira Mukama agaziye ensalusaluzo nga bw'otuwadde nawe Mukama akwe mu linnya erya Yesu. Amanya nze Kiguli John, omuyimbi wa gospel, nange obubaka mbuwulira naye nga weebale kuyimirira naffe. Mukama singa
kintaddeko nyimbeyo oluyimba olutulabula ndowooza yatuzuddemu obunafu omanye ekkanisa kiringa kijjulo mwe tuliira emmere ya buli kika eno ndeso y'amagumba naye ate alubeerera etutusambya lubeerera wuliriza lubeerera twenenye tusabe mukama tunywera naye mukama wali ono yesu wali ajja kukola tofayo amanya gange nze jinpisi. Happy birthday Gender Chef, tukwagala nnyo, webale kwagala gospel music, webale promoting aside eyo tusiima emirimu gy'okola. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Gender Chef, happy birthday to you. Nkwagala nnyo nga jinpisi nnyo. Thank you for your support. Babiri bali bamu nnimiro, abalala muli mu kusoma, zo bali nsanga mu jamu bwe biriba. Etayinza kigwa yeresa disco nasula mukuli bayizinga yasoma bulungi ne bamutikira Yesu ngokola naye omulimu gwabula byonna gyeyagenda okugusaba era diguli yamusala ennaku neruma. Hope you're fine. My name is Levikson, and I'm here to wish you more life and more blessings. Thank you so much for supporting our music. Thank you for loving gospel music. I wish you the best, the chef in your life. I wish you whatever your heart desire. May the Almighty bless you. Webale nnyo kwagala music waffe, webale nnyo kutuwagira, ate era webale kuwagira Manchester United. So mukama akuwangaze, akugabirire. Thank you so much for the love. I wish you just the best in your life. Happy birthday, the chef. Mukama kupero mukisa mkwano. Thank you for loving us. God bless you. Echikunkozesa mbera. Edika yambalanga mukazi ekiro naye yitaserida nafera abasajja obiwulira ebintu byayogera edika babafera banage bisasa kusibya abasajja nani nabyekuba. Happy birthday dear Jane the chef, mommy Jane the chef, sister Jane the chef. You're everything. Mukama mwebaza okubeera nteleka kutuusiza ku lunaku luno. Seriously, it's amazing. Abantu bangi nnyo tebasobodde kutuuka ku nnaku zino. Abantu bangi bafudde. But for us, Katonda tuwadde ekisa ne tubeera nga tukyaliwo. So I'm here to celebrate you. Amanya gange nze Morgan Grace. And I don't know, like I wanted to sing a song, but I'm like, I'm just so happy to be able
to record this video. Because to be honest with you, like manya abantu bangi nnyo abanjagala, but I know that ate bonjagala nnyo. So mukama akuwa mukisa, webale kuwagira gospel music, webale kubeera n'omutima ogwagala mukama. God bless you. Nsaba mukama akuwa mukisa, akuwangaze, akuwa buli kintu kyonna kyoyagala, akuwe buli answer ku buli question yonna gy'olina mu bulamu bwo, akuume famire yo, abeere naawe, abeere nammwe. And I pray that olunaku lwolwaleero ng'o celebrating your birthday that ekisa kya Katonda kibeerewo. I want you guys to just be happy, like so happy. God bless you. Yesu wali wano okuyamba. Ita Yesu wali wano okuyamba. I am called Sarah Somaga. Yes, Jen, I would love to wish you a happy birthday. May you live to blow many candles. May you live to see the goodness of the Lord in the land of the living. May you grow to be a strong and a wise woman of God. We love you. We bless you in the mighty name of Jesus. Shalom. Nensanga Jenny, owe UK nga njagala okamala. Oleta mukwano gwange yo. Jen the Chef, our Manchester UK. Happy birthday. Ndi wano kukwagaliza mazaalibwa ago malungi bambi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny. Happy birthday to you. Jen, kwagala nnyo mu linnya lya Yesu kye kisooka. Webale kumpagira nga tomanyi na kummanya, wampagira tomanyi bambi, ate n'otawagira nze nzekka. Njagala okwebaza Katonda olw'okwagala kwo okutasosola nti abalala ajja n'awagira omuyimbi kati nganze n'awagira omu yekka, abalala n'atabakwatako, naye okutte ku baana bangi, abaana b'obuwala b'obulenzi abatandika okuyimba, abaali bayimba edda. So ensi bemanyi ne beetamanyi bono bakutteko bambi, ntera okulaba ku mikutu gyo egy'emitimbagano ngo bataddeyo baani. Mukama akuwa omukisa Jane, naye neyanziza okubeera omu ku bayimbi b'okutteko, abayimbi b'owagidde e Manchester eyo ntambuza, Liverpool, juzi twabadde ne trip e Europe wamuwulira abantu yonna mu mawanga gye twagenda. Mukama akuwa omukisa bannange. Happy birthday. Mukama akuwangaze, Mukama akubeererewo ne famire yo, akuwa omukisa. Nze Joseph Ngoma nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Kali special. Bano bagayi boolaba bano bazannyi ba firimu b'amaanyi nnyo wano e Ugi. Babadde bayiseeko wano ewange, mikwano gyange nnyo ne bagaa tetuyinza kutayagaliza Jen the Chef mazaalibwa amalungi. Babano nabo baagala kufuuka mikwano gye bakwagadde. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny.
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny. Olwaleero lwankedde era kwebaza Katonda bigi byankoledde ekyo ekiseera mwebazeeko. Abakuyiba engalo nammwe mundisiza mulinga abagamba atalina kyabakoledde. Wamma Profesa Nyamukuona kungamba nange njagala mbiro bannange olaba essanyu lino lyonna twebaza Katonda ku lwa mwannyinaze Jeni olw'omwaka gw'oyingiddemu. Njagala kwagaliza omwaka omupya mu bulamu bwo, Mukama agukuweeremu omukisa olabe by'otalabangako. Kakuyimbiremu akayimba Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jenny, happy birthday to you. Nkwagaliza omwaka omulungi, nkwagaliza olabe ku baana bo, ku bazzukulu bo, ku bannakasate bo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Manya muyimbire era mwebazeeko alina wampisiza nga abangi bafiiridde. Olwalina baketera mwebaza Katonda bigi byakoledde ekiseera mwebazeeko. Monsino mwiguru ni warukwera amahanga gona gatulengu ni warukwera this opportunity today to wish my best friend, my sister, Jen, the Chef UK, happy birthday. Jen, we love you so much. You mean a lot in my life. Wasanga mukasera kazimu apedemu amani nzizamu amani. You're beyond my sister. Kwagala nyo and allow me wish you the best on this day. Kwagaliza birungi byerere Mukama kunkumire akusanyuse. Webale nnyo supporting gospel music eruyeyo. We appreciate you and we love you so much. Happy birthday. Nze Karoni Sharon. Omuyimbi we yakuyimbira olya lukwera Yesu abeerawo tuli wano tukusinza endala ebyo mesi bena abakuru. My good friend, my name is Pone Chimuli. How are you doing, my good friend? My name is Pone Chimuli, and I'm a friend to Sharoni and Immaculate and Watsi as well. I'm the program's director, so I am their boss. But you know, a friend of your friend is your friend. So today I take this opportunity to wish you a happy birthday, dear Jane, the chef. Thank you for that very good heart that you show to everyone. You know, ekigambo kya Mukama kituukirizibwa era waliyo abantu abakituukiriza nti Mukama amala okufuula omukisa naawe obeerewo omukisa. Nkirabye ng'oli wa mukisa eri abantu abakwetoolodde. Kati ku mazaalibwa ago gano nsaba essaala eno ekutuukeko ate era ekole ekigambo bwe kigenda ne kitumibwa tekivaayo nga tekikoze kye bakitumye kukola. Therefore, I pray on this birthday that may God enlarge your territories. Katonda agaziye ensalo zo, Katonda akugatteko emikwano, Katonda akuzuukusize ebyo byonna ebyebuziba n'obinyumirwe. Mukama yongere okukufuula omukisa
okitegeera byonna byoyayanira okutuukako Mukama bikutuuseeko jjukira nti okuzaalibwa kuno kwa mwoyo nnyo. Yesu we yazaalibwa munyenye ye yayaka neerabikira abagezi bokka, era Falaawo bwe yali aginoonya okwagala okutta akabebi akaali kazaaliddwa munyenye yabula. Kati nsaba nti munyenyeyo ebule eri ababi bonna n'ebizibu byonna biginoonye nga tebigiraba. Munyenyeyo erabikire abo bokka abagezi abagenda okugattako era abagenda okugasa mu linnya lya Yesu. Nkisabye kikubereko. So I wish you a very happy birthday. I wish you a very good n'omukisa ku family yo. Mukama mukulu. Omwoyo w'okulya mu biduba kangugobe mbaganda bange Jendi Chef Mama Ethani UK tukwagala nnyo. Webale kubeera mukisa mu gospel industry, webale kutwagala otupromotize obadde mentor wange nze nganze family yange n'abantu bange n'obuweereza wa Mission Heaven tukwesimisa nnyo nnyo Katonda okutukuwa. Kama webale kutukuwa, webale kutubeererawo, webale kutwagala, tusiima byokola era tukusabira buwangazi n'omukisa ku family yo. Mukama mukisa. Nakula mmanyi nti kintu kulya kintu kikulu kuba kikuuma bulamu obuto bwange. Siritya kintu kyonna awali Yesu kona endongo ya Yesu mbala naku ebyasiba bite abakuteganya bakuleke gwe mbala naku amanya seku matna njanyo kwebaza omukyala ayitibwa Jende Chef webale nnyo kuwagira gospel music era ngamba ntino happy birthday to you, happy birthday to you, may God bless you, many years of joy, wealth and health. God bless you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jende Chef. Happy birthday to you. The gospel promoter, Manchester, the best chef, Jane. Happy birthday from your fellow gospel promoter here, Pastor Charles. Kampala, Uganda. God bless you. Sazeewo mbalaga omukwano gweronze omulungi abasinze nnyo gwe mugga ummuza omwoyo wange. Mukama yebazi bamanya n'eddoboozi ni Richard Baliko yakuyimbira ennyimba ng'asobola gwe mugga n'endala ezigwa mu kkowe eyo. Happy birthday Jenda Chef, webale kwagala gospel music, webale kutwagala tusiima ene Uganda. Mukama akuwa omukisa ne family yo. Happy birthday sister wange Jenda Chef. Joan okuva Uganda kwagaliza amazaalibwa amalungi agajjudde omukisa gwa Katonda. Kwagala nnyo sister wange, webale kunjagala, webale kunjigiriza kola, webale kunjigiriza kutya Katonda. Wanjigiriza door to door clean ng'okoze engoye. Ndi musanyufu nnyo nakyo kuba kina we kintuusizza. Happy birthday. Kama kwoki osinga okwo. Mukwano getulina musobola n'ekiyuma n'ebitakwatagana okubisiza n'ekidomola ebyuma byabuze n'akakuba ekidomola mpishi so nsobola okuwishinga omukyalo ono omulungi omugabi olaba oli yazina nga ye azinira ku ntoli zino entomaye bakuba entoli ng'azina ku ntoli. Happy birthday dear Jenda Chef. Omugende maaso. Happy birthday mukwano. Gamba otya bannange. One thing I love about Jen. Kuba bwe namu. Yes, my name is Sharon Nagawa. Nakawe nchali fresh. So, banange banzide na mukuyonsa ne bangamba
amazaalibwa g'omukyala akyasinza obulungi. Wulira, akyasinza obulungi, akyasinza omutima omulungi, oli alina omutima omugabi. Senga yali asobola okweyawulamu n'agamba buli kitundu singa buli omu bannange ndowooza kati munnange we want to take this opportunity nga lunch vibe nze ne what tukola ku lunch vibe tukuba ennyimba z'abayimbi aba gospel naye omukyala Jane the Chef e Manchester yakyasinza okupromotinga abayimbi b'e Uganda ennyo omukyala talina mu ggwanga naye omutima guli eno abaana ba gospel abayimira zinagambye Shawn gwe wangamba wewe omukyala ne mutegera ne munonyezaako n'ebintu byako abali nawulira nga ndi so impressed ye muntu gwayagala obeere naye kumpi butaseera ate ona mbeerako ennyo muganda wange ojja gaggawa oyo atagabye wowe mukama katonda mafuta naye bambi apart from that Jane thank you for loving gospel industry omukyalo ono kuba inamu tiganda tegeera nti muntu gwayagala kuba inamu tiganda tegeera nti muntu gwayagala okubeera naye lwaki ala tujeyo nga mazafu ngata tya kujeyo bali special zili very special zibera musito wale ora tuzijeyo bambi tukwagaliza amazaalibwa amalungi omukyala ffe tujaguza nkaaga ejeyo ajaguza mekayo nkaaga ku independence naye abakyala kyemanyiko omuntu ayagala ku kyemya toyonoona mukolo guno emyaka tugiveeko naye nga bambi tukoleza amazaalibwa amalungi mukama katonda awongere okublessinga akugaggawaze omanyi emmeme gabagaba egejja buli muyimbi ajja ku Fresh TV Jane the Chef buli muyimbi ajja ku Fresh TV Jane the Chef Jane the Chef happy birthday dear Jane happy birthday happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you happy birthday mami Jane nami akwagaliza birthday nungi kwagaliza birthday nungi tomanyi naye kati nkutegedde olunaku olungi olw'essanyu mukama akusanyuse omwaka gw'oyongeddeko gubeere gwa mirembe n'essanyu. New open doors for your business, new open doors in your life, for ministry. We love you so much. Stay blessed. Happy birthday. Birthday, Aunt Jen. Thank you so much for loving us. Thank you so much for following. Kuba nnyo kwagala Pastor Bugembe kuba kwena kuyigira. Nsabye Katonda ku birthday olwaleero atandika omulimu omupya mu ggwe akwongere omukisa ogusukkuluma nga bw'osaba nga ekyosuubira. Nsaba Mukama akwongere emyaka egijjuddemu essanyu, egijjuddemu obugabirizi, egijjuddemu okuganja. Buli mulimu gw'okwatako okukola Katonda aguwa omukisa. Webali nnyo badde ddala buli muntu yena gwobeeredde omukisa mu bulamu bwe. Mukama naawe ajja kikusasulira ng'empeera. Happy birthday. May God bless you abundantly in the name of Jesus. Katonda yebale jo Katonda yebale yakumwebazanga emirembe gyonna by'omanyi bituufu naye byayita by'omanyi bituufu naye byayita njagala nnyo Yesu njagala nnyo tasobola kundeka alongside okankunda munongalavu yawe yandondogoza okankunda munongalavu yawe yandondogoza nkeyamu omulondogolo omulondogolo mama keyamu omulondogolo omulondogolo mama siriddayo sirida emisiri eriyo bulimba siridayo sirida emisiri. Yes, of course, Senono Alex niwa muno mutume Uganda the Apostle John Singer tukugamba tino happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday, Jenny. Gender Chief. Okay. Auntie Gender Chief. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday. Happy birthday. Gender Chief. Gender Chief.
Gender Chief. Happy birthday to you. Webale kuwagira gospel music. Webale kuwagira thank you for music. loving gospel music and Jesus Christ. Kama kumpero mukisha. Atakukunda munonga ravu yawe ya ndondogoza yaya. Okakunda munonga ravu yawe. Nke ya mumurondogoro nyowe. Omwoyo yaleeta enjawulo, omwoyo yaleeta enjawulo, abantu beebuuza okikola otya, omwoyo yaleeta enjawulo, guno si munaanansi nkubuulira, omwoyo yaleeta enjawulo, ffe tetunywa njaga okufuna vibe, omwoyo yaleeta enjawulo, bassebo ne banyabo olunaku lw'olwaleero ngenda kwanjulira Jende Chef okuva Manchester, olwaleero mazaalibwa ge, promoto wa kabyo wa gospel, tukwagala nnyo, ngenda kukangamu abadde nga jjawo naye ngenda mukuleetera katumuyimbire happy birthday fena. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jenny, happy birthday to you. Tukwagaliza amazaalibwa g'essanyu. Thank you. Yes, Mommy the chef, Gender Chef, Mommy okuva UK, Manchester. We love you so much. Happy birthday. Wangala nnyo mami waffe tukwagala. Amanya gange nze June Singer yakuyimbira. Okankunda munonga ravu yawe ya ndondogoza ye. Yesu kusaba mpe kisa zire munonya wenyibo. Mami happy birthday tukwagala nnyo. Mani baba kubye naye. We love you so much. Gender Chef webale kwagala bayimbi ba gospel, webale kutupromotinga, webale zonna sente zotuteekamu. We love you so much. Mukama akugaggawaze. We love you. Big up. Everybody have to tell you, say, hey, chikoli mwa cheti, si namba moja. You make me dance kumbaya. I go dance nera. Yeah, mama, mukama chikose nera. What everybody say about the mascot right here, man. But on a special note, I want to thank the woman of God, Gender Chef, Bambi, Webale Gospel Music. Thank you for everything you do for us, everything you do for the gospel artists. So, Bambi. May the Lord bless you so much. May the Lord settle you and bless you on all sides, because you take an initiative to make us happy, to make gospel music happy, to make us worth doing another project. Nera. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Katonda chikoze nera. Kati situkozine wabakoledde nga yakuyambye obazikuwewe kwa yelele mama mukama chikoze nera. What everybody say about the mascot right here, banange njagala okwagaliza happy birthday to Gender Chef. Thank you for everything you do for the gospel industry. Mukama yenyini yabakutusasulira. But on this new ad, I want to wish you the best. So, happy birthday, Gender Chef. I love you. Gaya pa magezi
munange kwekotokeno nawulidde lunaku lwe Jeni lwe yazaalwa leero lunaku lwe tumuyimbire mukama yebazibwe mikwano gyange. Happy birthday Jen Chef, tumwita Jen the Chef UK. Tukwebaliza Katonda. Jen the Chef, you're a gift to the body of Christ. Webale kupromotinga iyo mukyali atandika kupromotinga music waffe nze nga simumanyi n'atandika okuwagira n'atakomaoko n'atandika okubanga ayimirira naffe mu bintu ebyenjawulo ng'obuweereza. We appreciate you as a ministry, we appreciate you as a person, I appreciate you, and I'm here to say happy birthday. Nkusabira buwanguzi, nkusabira buwangazi gwe n'enjuyo gwe n'abaana bo gwe n'omwami wo. Actually nkwebaza ne kula Mike mutabani wo atukola bulungi wano mu buweereza bwaffe bwa online atira okujja n'atukwatamu. I want to say happy birthday to you. Okuva ku mutima tukwebaliza Katonda akusanyuse akuwa emyaka emirala mingi nnyo osigale ng'okyayimirira n'abaweereza bangi abakyasituka awamu naffe be wakwatako edda. God bless you. We wish you a happy birthday. Bibakosa mulimu ebiseera lwonoonyo okuwummula naye ne kubula nze bino bye bimu ku bibadde mu lugendo lwange olutuuse wano nakula na maama ebyataata sibimanyi nnyo nnyo twabeerangawo ne maama ngenakwezuuza yali mukazi mukozi ayagala abaana fiirawo tulabaana nensanga Jeni owe UK nga njagala okamala oleeta mukwano gwange eyo Jen the Chef awe Manchester UK. Happy birthday ndi wano kukwagaliza mazaalibwa ago malungi bambi. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jenny. Happy birthday to you. Jen, kwagala nnyo mu linnya lya Yesu kyekisooka. Webale kumpagira nga tomanyi na kummanya, wampagira tomanyi bambi ate n'otawagira nze nzekka. Njagala okwebaza Katonda olw'okwagala kwo okutasosola nti abalala ajja n'awagira omuyimbi kati nganze n'awagira omu yekka, abalala n'atabakwatako naye okutte ku baana bangi, abaana b'obuwala b'obulenzi abatandika okuyimba, abaali bayimba edda. So ensi bemanyi ne beetamanyi bono bakutteko bambi ntera okulaba ku mikutu gyo egy'emitimbagano ng'obataddeyo baani mukama akuwa omukisa Jeni naye neyanziza okubeera omu ku bayimbi b'okutteko, abayimbi b'owagidde e Manchester eyo ntambuza, Liverpool juzi twabadde ne trip e Europe wamuwulira abantu yonna mu mawanga gye twagenda. Mukama akuwa omukisa bannange. Happy birthday. Mukama akuwangaze, Mukama akubeererewo ne famire yo, akuwa omukisa. Nze Joseph Ngoma nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Kali special. Bano bagayi boolaba bano bazannyi ba firimu b'amaanyi nnyo wano Yugi. Babadde bayiseeko wano ewange mikwano gyange nnyo ne bagaa tetuyinza kutayagaliza Jen the Chef mazaalibwa amalungi. Babano nabo baagala kufuuka mikwano gye bakwagadde. Okay. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jenny, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jenny, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Jenny. Daludde wokola byosawolinga kamejjinja balala bikola naye gwosemba bintu biriko ebiro meme yange lindako giro lindako kutya gwosaba manya wulira ensonga ziriko ebiro
Meme Angelindako. Happy birthday, Auntie Jen. Happy birthday, Mommy Jen. Happy birthday, happy birthday. May God bless you for all that you do for the body of Christ. Thank you for the big heart. We love you. Happy birthday. Enjoy your day. God bless you. Have a blessed day. Enjoy. Happy birthday again. Bye. Katonda gwe lugero lwange, Katonda w'amaanyi oli lugero lwange. Nzijukira enzikiza yakwata mu bulamu ensi lwe yafunda. Labayo obwavu nga Falaawo bwatugoba, katono mutukwate. Okulya okunywa kuyiya, owavu nga Falaawo wabaayo, wabaayo, Yesu wabaayo. Nzikiza lwe yakwata era wabaayo, mu bwavu ngati wabaayo. Toliva umutima gwange, toliva olulimi lwange, toliva olulimba lwange. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aunt Jen. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Aunt Jen. We love you so much. Love you so much. We More wish you to years blow and more blessings. candles. Blow more and more candles. We love you. Love you so much. Mwah. Gwe Mukama, koleki okujjako kusinza, koleki okujjako kutenda, koleki okujjako kutenda. Ebintu by'ensi byonna mbirabye, tebireese essanyu ku mutima. Koleki okujjako kutenda. Koleki, koleki, yeah. Koleki, koleki, yeah. Wama, nali bubi mwena mwandaba, labayo Mukama byakoze. Koleki, koleki, okujjako kutenda. Bwentunula gyenvudde, mba mulimba bwentula. Bwendaba bwonyambye ssebo, mba mutuufu bwensinza. Omusajja talina nakalina, yakulira laba nayiri kubala. Abazadde be nga bavulukudde, ebyokusoma kwe nga byagana kale. Bw'olya mulaba gamba losi yennyini, mu maaso ge nalaba na future. Naye laba yamala nalaba, yalaba Yesu ku musalaba. Yagamba kiwedde, yateerera ondeketene. Koleki taata, nali bubi wangamba, kakuwa matendeno. Koleki, Yesu koleki, besikuwa lulimba, besikuwa matendo. Netondese, besanite, besanite, nekakuwa matendo. Niwona chisacho, nabaze niwona mufano gwo. Twale chitiwe, sebo twala matendo. Nonze Yesu kalero wange.